sisimuka Uganda twagitandika 2011 sisimuka Uganda e inspiring abantu kwekkiririzaamu fe tubirivinga government ngatena bakubako chekolede oyino kubako ngwe nachi wekolede songa sisimuka Uganda tunonyeza yakabasa katono nnyo nga Bishop Nkoyi we yagamba ya kuwadde akatono asinga kusasi de nnyo nze bwe mfiirwa mulumbe jangu n'olubugoro wa silingi 5 tosaba buji Buganda yayo none senti webajja mulumbe tibaleta mabugo bajja kunywa buki buji so tonsasira nnyo newa mabugo so kyentegeeza nti tuli bagagga nnyo nga basimuka Uganda ne bwe tulaba omuntu avuddeyo kwa idiru zaffe tumusapotinga so kana kabasa katono nnyo tukusaba yonoyita oba kikomando baki tusaba ne Allah kuteremu obwangu mu dream zozonna tusaba ne Katonda ekifaananyi kya Katumba kinspiring abaana abato abalala okwekkiririzaamu.